olwalira ebigambo byange njagala bisimba okubakunga kwekyanga nze saagala kulonzalonza ndi wano okubakumamu muliro kwekalakasa. Jeno Yoweri Kaguta Museveni afuze Uganda okuva mu mwaka gwa 1986 era abaafa mu kiseera ekyo ne bakyusa obuufu ne bakomawo ku nsi ne basanga nga yakyatufuga beewuunya abantu ababuyabuya abali mu nsi. Naye nga waliwo mwami Museveni be yakwata obwongo nga mu kiseera kino bo balowooza tayinza na kufa era nga bamulabanga Katonda olw'entegeera yaabwe nti yabakapekyalinga obwongo okutuuka Mukama Katonda dwe yaleeta akavubuka ka Robert Kyagulanyi Ssentamu okuva mu bidongo ne katandika okubanga katuyambako okufuga mwami Museveni. Oyinza okugamba Sajjime kikyategeeza. Wulira, twabadde n'okwekalakaasa okw'okusimba ebitooke okulaga obutali bumativu we twogerera mu kiseera kino nga enguudo ezimu ezaabaddeko abakulembeze b'oludda oluwabula gavumenti batandise okuba nga bazikola. Oyinza okugamba nti naawo Bobi Wine tafuga Museveni. Tukimanyi bulungi nti mu Uganda Bobi Wine yasetinga ebinaayogerwako ne gavumenti byeneetambulirako obaolyawo ewiiki. Oyagala kuwakana. Tukimanyi nti okwekalakasa okwabaddewo wano mu Uganda tekwakomye Uganda, kwagenze paka UK ne mawanga ag'enjawulo. Bannayuganda yonna gye bali beekalakasizza. Tekyakomyawo ne TV z'ensi yonna zaalaze obwegugungo era n'ababala omuzannyo n'abasooka ne mu maaso atya nti yabalese ne badeployinga amagye ne geeyuwaawo enkeera ye n'afuluma ngeri yakulabisa. Njagala tusooke tulaba akatambi kano nga sinnaba nabbabuuzaako then nzije tutandikiraawo. Kasuku, we are in a country that is divided without a doubt. Juliana bwe yayogedde hab ne babulya. Juliana kankule Kasuku kankule buno bude bwe tulimu bwa Katonda era nkubuya buli omwali mu against enkyukakyuka Katonda agenda mukuba kino nkikubulyani mu kamera. Buno bude bwe tulimu ene enkyukakyuka ya Katonda buli omwali mujjukuba. Juliana abadde asirise ebbanga lyonna teyafudde n'ayogera tekyamususeeko. Juliana nga asirika Kasuku, Juliana nga asirika Pastor Sibujingo yali alemedde ku muvubuka oyo oweka mocha teerabisiza yeka kugambe buli basomera abalala buli abadde amwerijjako enenkyukakyuka si ya Bobi Wine Kasuku nga tuli mu bya serious. Kasuku ensi eno tugenda givaamu abaana baffe bagenda ogiddamu Kasuku nkubuulira bwe tutabaayo paati gye tuzannya tejja beerawo nga Abrahamu we bazimba ne bazimba a great nation that we are inherited naffe tulina okuzimba ensi. Pastor Rosa Sibujingo okeera otya n'obanga ofunye obuzibu obwo naye tabayo musumba ajjawo. Walabyeyo omusumba agendayo? Walabye omusumba agendayo? Let's be honest. Kasuku, the population is aware. Walabyeyo omusumba agendayo? Yakola emikolo si mwabaliyo? Bafranka Gashumba si mwabaliyo? Nze saaliyo. Walabayo omusumba eyaliyo? Obasumba betumanyi mu ggwanga muno. I've not been following. You know why? You know why? Following Katonda nkugambye Katonda agamba nti banaatulabira ku bibala byaffe. So ebibala abantu babirabye era abantu bali mu muboola. Wedda nze nkugambye. Ate kino ky'amasasi kyatulabisiza nnyo. Ekyo ndaki tulage. Naye apostle ng'otandise n'amaanyi. Kakoze baamukuba. Kakoze baamukuba teyatulaga. We want evidence. Let's see. Let's see. Ale Kasuku amazima ne bolwana otya gatukane gavaayo. Amazima gatukane gavaayo. Nkugambye n'enkyukakyuka eriko obwa Katonda buli agirwanyisa bamugjeewo. Sina kyenyongerako. Ani wote bosirikanga bosetinga abantu. Mpulira, you know, njagala nnyo okulira there is kalate teekeyo ndala. Okutta ebyobufuzi n'ogattamu eddiini. No, Kasuku by the way. N'okivugiraawo. Kasuku nedda. By the way, Kasuku to be serious. Churches right now have been very big hypocrites. They have been big hypocrites. Kasuku nze ndaba abasumba nga tebasobola kwogera ku bintu biri nnomo bikwata ku muntu wa bulijjo Kasuku. Kasuku Katonda buli wakujja mu mbeera emu n'abako wakuteeka.
takujja ugwe kweka mu kikomera kyo as elevated to help these people abasigadde Juliana tumwagide emyaka egisuka mu 15 ngali waggulu nambemu these people they are not actually against her anamulabye nga akaaba these people are not against her bali mu kumwebuza nti obunyafuusi bwolina bwe buliwa ffe tukuwagide ne tukujja ne tukutuusa wano naye tovanga yo tulaga side yo mu budde buno bwe tukwetaagira kyebantu kyaba accounting for everyone abadde mu kifo ekyo n'abasumba baba accountinga ffe tukuze tumanyi nti church a checking a state always really church a checking a state always bajana lumubona bafa because they were checking the state I have now jana lumu ajukirwa because he was checking the state. Okay, akoke katambi ampuliriza His Excellency yalagidde abantu basimbe emiti makubo naye katuwulira agamu ku makubo nga omukulu amanyiddwa nga Kiza Besigye gye yatambulidde sayidi zeeyo amazima gali nti enkeera oluguudo dwakedde kukolebwa dwakedde kuteekebwamu bimotoka bitandika okuba nga birulima era okusinziira ku mikutu gy'amawulire egiwandiika giraga nti ekitundu ky'oluguudo munnakibiina kya Forum for Democratic Change FDC retired Colonel Kifefe Kiza Besigye kwegamba eyasimbye ekitooke gye buvuddeko oluguudo lutandise okuba nga lukolebwa. Wuliriza kiki ekigenda mu maaso nti olwaleero baagala kulabisa nti oba oliawo General Museveni ebiruubirirwa bye kulaga nti no Bobi Wine simutya naye nsobola okukola ebyabano kyova olaba Besigye gye yayise batandise okuba nga baddaabiriza nenjagala ojjukire gano maanyi ga Bobi Wine nti abantu bangi betumanyi mu Uganda nga Bobi Wine bizinensi ayina kumala kuvuma Bobi Wine afune ekyokulya ayina kumala kwogera ku Bobi Wine afune ekyokulya ayina kumala kola kwegamba n'abeesetinga ogenda okusinkana General Museveni buli omu ajja akulembeza erinnya Bobi Wine so that anokolako General Museveni akookulya kakati ne wano amakubo batandise okugakola banaye guno gwe mulimo gw'opposition ng'ogyeko okutwala obuyinza kuteeka ku gavumenti kazito kwegamba bassaako pressure bakole bye bateekeddwa okukola naye omusirusiru tajja kukitegeera era jasigala agamba Bobi Wine luuza si luuza kubanga asetinga byayagala enseebeere wadde tannatuuka mu buyinza mu bikole okitegedde bulungi katufune akatambi kano. Museveni alwana ajjayo buli kakodyo konna agezaako okwagala okudisconnectinga Bobi Wine ku public naye kikyaganye akasajja kakyakalubye yayagala ddira amutekeko ekyebisiya gakyagaana okuyita n'aleeta ekyaba NUP nti be bayambako aba ADF okutta abantu nekigaana okuyita n'aleeta ekya NUP be batta abantu be bakuba abantu abawagira muhoozi ekyo nekigaana okuyita. Kati ayina okutetenkanya gyeyo n'ag'omu buto yesanze mu kaseera akazibu nti international media yonna eri ku Bobi Wine social media eyo yamulema okontrolinga era naye eri ku Bobi Wine kati n'ayagala yeyambise nation media eno media ye Uganda olw'okuba nti yagiina mu nkwawo ati gyayagala okukozesa akubireko Bobi Wine nga akozesa United Forces of Change atya ayagala akozesa United Forces of Change akole enkola ye ya divide and rule then naye agikozesa era ku bise binyonyi bibiri n'ejjinja limu agidividingamu bwamala gidividingamu ne public agezeko gidisconnectinga ku Bobi Wine atya tunuulira amawulire BBS ge yakubye ne Radio Simba postizaize yakoze yakulaze nti Besigye gye yeekalakasiriza bakedde kola yonguudo kikyagezako kuteeka mu public agezaako balaga nti Bobi Wine tamutya gwasinga okutya Besigye kati ne public egambe nti Museveni asinga kutya Besigye olaba Besigye gye yeekalakasiriza enguudo bakedde zikola ekyo nga kyayagala abantu abadisconnecting ku Bobi Wine nti oyo gwe muliko nze simutya ono gwe ntya kati ne United Forces of Change agidividing etuuka ekiseera ngega ffe tuli b'amaanyi abantu ffe balaba abantu kati bakimanyi nti ffe bakola ki ffe bebatya Bobi Wine tetumwetaaga emwekutuleko tukulaba mwaye Museveni obukodyo obwo bino ebiwulirewulire byokola byokubakuba kuba bano abasajja abo bw'obatunulira emitwe gyabwe gyombi gye baakubye gifaanagana BBS ne Radio Simba emitwe gyabwe gyonna gifaanagana kiraga ki nti eyabawadde ekyokupositingayo muntu
ye yabawadde kyekyokukola kuba abantu bonna nga buli lupapula lulina tebayinza kuba mutwe gufaanagana bwe gutyo kitegeeza yakiri emabega kuba basobola bakontrolinga kati abantu tulowooze nti Museveni asinga kutya Besigye okusinga Bobi Wine olwo abantu abamu abadividingemu abamu badde side eno abalala basigale wa Bobi Wine ababerenga abakutuddemu agambe nti kati awikyabirenga akyakivinze n'ekyo osobola kikola bano ba amateur politician naye ku Dr. Besigye simusubira kuba mujega kutoka kwa hiyo level nti osobola omuyingira mu mutwe atoka ekiseera awulire nga ali fattened nti ye disconnecting ku Bobi Wine ekyo osobola kikola bano ba politician abali ba amateur naye ku Dr. Besigye kiyinza okumbeerera ekizibu okukkiriza nti ayinza ogwamu ekyo ekitimba oyo kati naye waali yakkiriza yaga nti kati ono ye komanda waffe kuba ye tusobola mu manipulating nga bozobayinga ofu bana abalala bamawu baani abo oyo Dr. Besigye ali solidimu bw'aba alina ekintu kyaliko abeera ku ekyo nontantirwe era abantu bonna be yedisconnectingako Dr. Besigye yamala balabanga balimu okutagalatagala abo n'abe disconnectingako naye ye musajja oyo mulabanga wa mazima opposition waddala kati toyinza musulamu ekyo ekitimba bw'atuuka ekiseera ye kutule ku Bobi Wine alabe nga takyamwetaaga naye kati akimanyi nti kati ono ye komanda waffe sisubira nti Dr. Besigye oyinza omutegeeyo enkolobe n'agigwamu era tekijja kuneewuunyisa ng'olaba Museveni akuliyetinzeeyo aba opposition bennyini nga beyeekuliyetingidde ababe ate ng'era babadde mu opposition ekyo tuyinza okukirabako mubabadde mu opposition bennyini bajje nti ffe tulina strategy Bobi Wine talina kyatugamba tumusinga kino tumwekutuddeko ojja kulaba nga Museveni yeekuliyetingidde opposition yiye ate ng'abo bennyini era babadde within the opposition nga bakoze nabo ka faction akaabwe tubalaba naye temugenda kusobola obanga oyagadde kuyita mu mawulire oyingire Dr. Besigye mu mutwe sisubira nti osobola omuyingira bw'oba oyagala kukozesa mawulire olage public nti Museveni gwosinga okutya ye Besigye toyinza kijja togenda kusobola woli ebipalepale bikukankana so Dr. Besigye togwa mu kakodyo kano n'abalala bannabyabufuzi abakyalimu embeera y'okuyuugana abatagalatagala tugenda kuba tubataddeko amaaso jjayo omutwe bwoti ogezeeko okweŋŋanga enkyukakyuka tujja kwambala bukanzu okay bwe tuba nga tuvuddeko eyo katuyiteko ku wano katono eggye lya UPDF livuddeyo ne litegeeza nti omusirikale waalyo akwatiddwa agenda kubeera ng'avunaanibwa mu mbuga z'amateeka omusirikale ono yagenze ne yeekolamuko omulimo omanyi bano abasajja bo bakuza baabwe kati ndowooza abadde mu magye n'agamba owaayi nze atakuzibwa ng'ate nkoledde ebbanga dwaki seewaranka musajja mukulu ono yejje ku ddaala lya private bw'atyo ne yeetwala ku ddaala lya meja yejje abadde private kati ye ne yeefuula meja okitegedde abaana babeera mu magye babeera mu poliisi temuba promotinga obwana ne buva eri kana kakyasoma n'okusoma ne mukawa amayinja ne mukawa ranka olw'okuba kava saidi yammwe kakati bano kababyekolere ye yasazewo yewa amayinja kale njagala kubeera nga awonvaawo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owookubiri olunaku olwajjo yasiimye n'alabikako eri Obuganda muganda wange ng'alambula kwegamba ng'alambula ebimu ku bifo bye naye yabadde abuuza ebintu ebimu byenjagala naawe owulire ng'abuuza abataka abali ku kitundu ekyo nga bamunnyonnyola naye oba oli awo waliwo ennyonnyonnyola etamatiza bulungi gyenjagala tuwulire bannaffe bano mumanyi engeri gye bajjamu era ne tegeeragano gye balina ne PLP bano waliwo omu ku bantu eyattibwa wano ekijjukizo nkimanyi bulungi naye ekizimbe kino obakadwamu kyakazimbe ekizimbe kino oba kiteerawo twali nga abali bavunanyizibwa ku mwalo bakolagana nabo naye buno obudde waliwo enteekateeka ne BLB okulaba nga
wabeerawo enteekateeka okulaba nga babazza enteekateeka wenaabe wedde obulungi okulaba nga wonna kiku kidda mu maato nga wona Ssaabasajja Kabaka gamba mu Lungereza kiri temple esimbadde njagala agende Mwami Rogers Dungu ali wali maaso kati wabali wamwita White Bali naye nayo ngeri ya White Bali erinnya lye Bali Stanley Bali Stanley Bali naye yita White eriye likola business John White John White Bali ninga alinawo ki alinawo yakola n'engeri ya beach awo wabatu alugo baita omusajja omwe bamuta Kigundu omuvaako netugende wa Rogers Dungu era oyita wano ogenda ddala kati tekeligenda ddala paka kazi okay kakati wano wetugenda eggwanga bannayuganda abawangalira mu UK olunaku olw'okwosa eggulo nabo beesaza akajegere nga beekalakaasa. Bino bye bimu ku bintu ebiruma mwami Museveni nti lwaki buli w'okwata ku Bobi Wine oba buli w'ovaayo Bobi Wine n'abaako kyalagira ensi ekiwulira era n'ekiwa amatu, kubanga kino ekintu mwami Museveni akitaddemu ssente nnyingi okulaba nga ajja Bobi Wine mu matu g'abantu. Naye njagala ojjukire nti enkyukakyuka zijja era obuyinza bukyuka oba oyagala oba toyagala. Katonda akola ebintu bye nga ye bw'ayagala. Kati Bobi Wine abantu bamwagala era bannayuganda balumbye wali ku Uganda House. Uganda House yazimbibwa Idi Amin Dada. Ne bw'obuuza General Museveni gwe kikyozimbye bweru w'eggwanga balinayo bizimbe byabwe bya bizinensi okwefaananyirizaako Bujingo azimba mayumba kyakyegaanye awo ayinza okugamba munnange nze nkolera Katonda tomunyiriza tozimba ezizo. Kati okufaananako mwami Museveni n'ekitebe eky'ekibiina kya NRM kyagana mu Uganda kubanga muzi ate mugenzi agenda taliwo kukolera ggwanga bigenda giwangaaliramu. Kakati bannayuganda beegasse ku Bobi Wine okusobola okuba nga oba oliawo bawanika eddoboozi lyabwe diwulirwe. Bannayuganda abasinziira e UK ne mawanga ag'enjawulo emirundi mingi bawuliddwa nga bavaayo nga beekalakaasa. Era eno gavumenti yali yaleka abantu b'ebweru ab'omu diaspora ng'era batebalina makulu, naye okujja kwa Bobi Wine kuno kuyina engeri gye kusitudde abantu b'omu diaspora era gye buvuddeko. Nalaba Balamu ng'agamba bagenda kukola enteekateeka nabo nga MK basobole okuba nga basinkana bannayuganda, kubanga bannayuganda abali ebweru balabika nga bawagira nnyo Bobi Wine. Kakati bateekeddwa okugendayo nabo basobole okuba nga babatuukirira babaggyeko ag'amaanyi Bobi Wine ge bamuwa. Era abali ebweru w'eggwanga ssaawa yonna Balamu ajja ne mukama we n'ebisawo bya ssente. Abali mwetegeka okulya, abaagala ensi yammwe mugobe gasiya bwe mubalabako. Tutegeeraganye. So twebaza abantu bonna ab'e UK, twebaza abantu b'omu America, twebaza abantu b'e Germany, twebaza abantu b'e Switzerland, twebaza abantu mwenna bannayuganda gye musinzira okubanga muli nga buli omuwulira omulanga eri ku nsi yammwe musitukiramu. Bannange mwebale nnyo, mwebalire ddala. Njagala kubeera nga mbateera wano mbalekere yeekolera itongwa azze n'atunnyonnyola ku kigambo Bobi Wine afuze Museveni. Amufuze atya? Linda owulire yeekolera. Mbateeredde wano kama abankuumire baagala nnyo. Tolaba nti Museveni atufuze naye ate Bobi afuze Museveni era nga tonneesaasira n'okwekubagiza nti omusajja atufuze obumbula. Sooka osaasire ye era omukubagize kubanga naye Bobi amufuze obumbula. Teweerabira Museveni atufugira ku maanyi ga mmundu, amaanyi ga ssente, amaanyi g'okutigumbula, amaanyi g'okubuzaawo, amaanyi g'okuwamba n'amaanyi g'okutiisatiisa. Naye His Excellency Bobi Wine talina mmundu, talina ssente, talina gwawamba,
talina gwatigumbula talina gwabuzaawo talina gwasiba era talina gwatiisatiisa wabula amufugira ku maanyi g'abantu ate ng'amaanyi g'abantu gategeeza ggw'oba nze munnayuganda munnankyukakyuka anyigirizibwa kakati nga tonneekubagiza nnyo ng'omusajja bw'atufuza obumbula kimanye nti naawe omufuzi obumbula ng'oyita mu mukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu aka His Excellency Bobi Wine era y'ensonga lwaki nkubiriza bannayuganda mwenna nti omwana ono tumukwate ng'ekyatika omwana ono tumukwate ng'akatika ekibiriiti mu kibuyaga kunta omwana ono tumukwate ng'enkaseemu gye tusigazza mu nnyanja etabanguse omwana ono tumukwate ng'essuubi lyaffe lyokka lye tusigazza kubanga singa omwana ono anaatulema okukozesa omulundi guno wallahi ya Mungu tewali mukisa mulala gwa kwenunula essaawa eno essuubi lyaffe liringa ng'akaguwa okutambulira nabbubi akaguwa okutambulira nabbubi ne bw'okayisaamu olugalo lwa nasswi kasobola okukutuka oyina okukakwatisa obwegendereza okusigala nga kakyatengeredde naffe His Excellency Bobi Wine ono tumukozese bulungi kubanga ye chance yokka gye tusigazza singa anaatulema okukozesa okwenunula mbakakasa ebyokwenunula mu bifuwe mu ng'ombe era Uganda okununuka nga Bobi Wine atulemye okukozesa abali baawo tulibeera yiri magombe nga twafa dda generations and generations zijja kudda nga Uganda tenunuse oba osanga erikyuka naye erikyuka ng'essaati gy'ojje kungulu n'ojambalira ku bikukutu mu bufunzi ojja kuba tokyusizza Uganda senga His Excellency Bobi Wine atulema okukozesa omulundi guno egenda kufuuka ng'obukulembeze bw'ennono obw'obukulembeze obw'ensikirano taatata nkwate omuko akwate gundi akwate mu bufunze Uganda ejja kuba tenunuse y'ensonga lwaki mbakowoola omusajja ono tumukwate ng'akatika ekibiriiti mu kibuyaga kunta yeekolera itongwa geigange musibye muti oba musuze muti okusinziira ku budde n'ensi mwe muli mu kulabira akatambi kana alhamdulillah naffe gye tuli omukama katonda abadde akyatukumye mu ngeri ekyasinza okubeera ennungi nnyongera okubajjukiza nti ogwammwe gwakunnyambako okuntambulizako obubaka bwange butuuke ku buli munnayuganda nze ogwange gwakukunamya omumpembe Yoweri Kaguta Museveni n'abo abamutembeeta gye buvuddeko nnabuuza ekibuuzo nti naye omusajja ono yayonka mabeere ga mukyala nga ffe bwe nabuuza ekibuuzo ekyo ne ndyoka nkulabira bapikkerere ba NRM abatemu omwana n'avuma pulezidenti omwana tebalina mpisa bw'aba awulira tasobola muwa kitiibwa nga pulezidenti wa Uganda waakiri amuwa ekitiibwa ng'omusajja omukulu atuuse omumuzzukuza mukwano ne bakiwutta bakaddiwa mu buvubuka abo bwe waali kiwutta nga toweebwa kitiibwa tewali ayinza kukuwa ekitiibwa n'eno mu bukadde ekitiibwa tewali muntu akikakka ekitiibwa kyerondera omuntu okusinziira ku bikolwa bye oyinza okuba omunene omuwagguufu era omukadde nga kyo kikugaanye ne kigenda ku kavubuka akata akatono akampi kubanga kakola ebikaweesa ekitiibwa so omuntu yenna ayagala ekitiibwa kola ebikuweesa ekitiibwa tojja kwerimbikanga mu bukadde bw'okola ebitajjansa olowooze tunaakuwa ekitiibwa era nalaba ne Frank Gashumba mu kuziika Richard wa Bugingo nga naye ayasaamirira waliwo omusirusiru yayimirira ku social media neyeetunusaamu essimu n'agamba pulezidenti wa Uganda yayonka mbwa teyayonka mabeere ga mukazi NRM ne mulemwa okukwata ekibizzi ng'ekyo gwe kibizze ekitategeera kubanga omuntu eyayonka amabeere g'omukyala aba n'entegeera ey'enjawulo era y'ensonga lwaki abasawo mu ddwaliro bakubiriza abakyala bannakawere okuyonsa abaana baleme kuteekanga baana ku macupa kubanga omwana atayonsa aba n'ekirungo kya miisinzi aba asubiddwa okutegeera okw'enjawulo ekirungo ekireeta ekisa n'ekirungo ekireeta ak'obuntu nakutuma ne nkugamba weetegereze nnyo embeera z'abaana abatayonse obusungu bw'abaana abatayonse n'ettima ly'abaana abayonse obigeraageranye ne ku baana abayonse ojja kulondawo omwana ow'ensi okimanye nti omuntu ayonse abeera wanjawulo lwaki nagamba nti mwami Yoweri Kaguta Museveni alabika teyayonka mabeere ga mukyala ng'abantu balala nazzi kuno nga singa tufuna oluguudo olubomose ku kyalo ba mu kitundu nga chairman ayita ow'amawulire n'amugamba kubaggwanga mujje era ffenna bwe twakuŋŋaananga baatutumanga busimo baatutumanga enkumbi baatutumanga ebitiiyo
n'obulowo omw'okusenera ettaka okuddaabiriza oluguudo. So Chaiman teyagamba nga wa defensi wa kitundu nti nkwegayiridde kuŋŋaanya abavubuka bonna ku kyalo bakuume ebinnya oba bakuume ekinnya ekyo. Wabula yayitanga batuuze kuziba kinnya so si kuŋŋaanya security ya kitundu kukuuma kinnya ekyo. Mwami Yoweri Kaguta Museveni omusajja asoose mu byafaayo bya Uganda yonna oba n'ebyensi byonna okukuuma ebinnya mu nguudo. Ebinnya olunaku olwaleero mu nguudo bikuumibwa okusinga State House. Ebinnya olunaku olwaleero mu nguudo bikuumibwa okusinga Central Bank of Uganda. Ebinnya olunaku olwaleero mu nguudo bikuumibwa okusinga setteeserezo oba kiyite Parliament mu Lujunguti. Kakati omuntu ng'oyo abadde akimanyi nti ayina ekitongole ky'amagye ekizimba. Lwaki si kyakutte? N'akiwa kalakata, n'akiwa sinotraka, n'akiwa greda, n'akiwa enkumbi, n'akiwa obusimo, ne kigenda nga kirambula enguudo zonna mu ggwanga ez'ettamaka eziriko ebinnya nga bakubawo ekiraka. Ez'ettaka eziri mu mbeera embi nga bayisaamu kalakata n'oluvannyuma bayiwemu malamu. Kubanga ssente zaayonoonedde mu kudiployinga amagye ate mwana wattu zibadde zimala bumazi okukola ku kizibu ekitututte ku nguudo okwekalakasa. Nabagamba Museveni yagwa essomo ly'okubala oba liyite mathematics mu Lujungute. Kubanga mwami Yoweri Kaguta Museveni alinga ng'omuntu ali mu paaka empya ng'agenda Kyengera n'abuuza nti takisi ya mmeka ne bamugamba nti takisi ya 2,000 n'agaana edda baaba ezo sizirina nonsedde nnyo kantambulebo. Wabula wakati mu kutambula n'anywa obutunda bwa 10,000 n'amazzi g'olwa z'ennusu 4,000. Kyokka agenda okutuuka nga yenna aweekedde atuuyanya omusanya gumwaseeko akalanguse n'ebigere bizimbi ng'ayina ate okulaba omusawo w'amagumba. Ebigere bikoze eki? Bizimbye. Ne weebuuza lwaki teyalinnya lumu takisi ya 2,000. Kaakati ne mwami Yoweri Kaguta Museveni amagye gayiye mu kibuga okukuuma ebinnya. Amagye gayiye ewa Kyagulanyi kubanga buli deployment etegeeza ssente. Lwaki ssente ezo si zaakozesezza good enough mu magye tulinamu ekitongole ekizimbi ne kigenda nga kiziba ebinnya mu nguudo, nkigenda nga kitereezeeza ettaka ne weesanga ng'ekizibu kigonjoddwa naye ate ye yasazeewo okukola atyo. Kaakati bwe mbuuza oba ono yayonka mu kyalo oba yayonka kiri kyemwogerako, mbeera nkoze ensobi ki? Mbeera nzizizza musango ki? Kubanga ebikolwa bye n'entegera y'ebintu efaanana omuntu ataayonka. Oli n'asinziire bavuma bakola biki? Basi kyogamba bino ebigambo byange bya bulabe nnyo okusinga abantu be mutigumbudde. Oli asinziira Bulaaya ng'ali ku nguudo z'abandi enkola obulungi anyumirwa. Avuga ng'akimanya agenda kutuuka ali safe. Avuga ng'akimanya agenda kutuukira mu budde ku mulimu naye ng'akotoggera ensi ye ssebo naye ayogera. Baabo bannakatemba baabo bannakatemba neggwe n'omubuuza nti eyo gy'oli teweegombayo kijjeko e Uganda oba olowooza nti ggwe eyo gy'oli ebyo by'olabayo baabitonderayo babateekayo biteeke bannannyini byo. Omanyi nze nabagamba nkyawa nnyo omuntu omusiru naye si nnyo, naye ate nkyawa nnyo omuntu eyeesiriwaza kubanga ate oli omusiru nnyinza omuddiramu kuba si nsobiye okubeera omusiru naye ggwe ali exposed ng'otambuddeko bwe weesiriwaza ate onkwasa ekisa. Munnange olunaku olw'eggulo lwakedde ng'ennaku endala naye mu kuziba lwakyuseemu. Munnange nga Kawenke n'akwata amagye ge ng'agayiwe His Excellency Bobi Wine oluvannyuma lw'okulangirira campaign ey'okusimba ebitooke mu binnya ebiri mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala n'eggwanga Uganda okutwaliza awamu nga bayiwa. Mukuume Kyagulanyi tafuluma. Kumba ate ye Kyagulanyi alimu gundi photocopy bagiyita Bobi Wine era bateeseganya bulungi nnyo. Munnange Kyagulanyi ng'ayita Bobi Wine ng'amugamba Bulaadi gwegenda onkiikirire nze kansigale wano nga mbalobesa. Era abasirikale beekanse ng'omuntu gwe bakuuma ate ali mu kibuga asimba bitooke nga bo bali wano mu bufunze bakuumye kiyu ng'omusota gwayiseemu dda
kyokka nno weewuunya ate ne Kyagulanyi Bobi Wine bye yabadde akolera mu kibuga wakati ng'abirabira ku ssimu oba ng'abirabira ku TV ne ŋŋamba nti ono Bobi Wine si wa bulijjo era temujja mmusobola y'ensonga lwaki nkugambye nti wadde Museveni atufuze naye ate Bobi Wine afuze Museveni. Waliwo akafaananyi akafulumye ng'ali ku piki oli kyava akampereza naŋŋamba yeekolera yogeza ekifaananyi kino kye navudde muga kyo tekirina mimwa nakyo kyeyogerere naye omukulembeze akikoze atya okutuuka mu kibuga Kampala kweno deployment kyava nga munnange nze nfuuka pusi naye nkwegayiridde tobigambanga abantu yes